abangi abali kumukutugwa Uganda byogere sebo tulina Seruganda kutugenda tulimo kulambula lambula ko wano abamu ku bintu byebafunye mu bannaabwe mu ngeri emu obendala si mu mutima mubi. Simu bubi naye mu ngeri y'okubakwatirako tukwatirako ali n'okwebeerera kuba era tosobola kubeera na muntu nga teweebeeredde muoba oli munywi wa bbiya era osigala oli munywi wa bbiya mona ye tulina n'abatulaba ku bitambi buno abasajja beeragaabo ebiki naye ate nga ebintu bino byetukola bino abantu abasinga bafunamu ebyokuyiga omuvuka n'afunamu ekyokuyiga ate nekiweesa n'abalala amaanyi kwati waliwo kitakolaki kitasoboka kalinga bw'olaba oli wajja okwera ku Facebook n'ateekayo ng'ali mu kulya n'ateekayo ng'anaaba n'ateekayo akafaananyi naye ng'ate ebyo omufunamu ki ekyokuyiga tofunamu naye olinaga bannange embasadde kale waliwo yaŋŋamba naye bannange embasadde ennyumba bannange gwamagezi wagajjawa amagezi byonna muntu kwebeereramu kuzunga nze wano mu Uganda teri yali ansinga kuzungira ku baserebu serebu omu yekka Bobi Wine nga gwe njagala buli kivulu buli wamu Bobi naaga n'essajja gw'oli waawa adi omuntu munange omwaganze wano mu Uganda ndaga wasaka n'otobanga naye okubeera naye buli kanaku akusanga backstage buli kanaku ansanga ate ne nteekamu erizze era nga mwegulako muzeeyi wanywedde ku lizzi wakoze ekinubiani naye nga nyambalaga gato naye Bobi kankusese nze nasooka okwekubisa tatu ya Bobi Wine wano mu Uganda vaba byennaku zino ebiriwo oli okugamba akwagala ennyo ekisooka Bobi Wine waba yakutegeera wasooka ne babi Bobi Wine ali Bobi yandaga babi Bobi ngamba okwekuba tatu babi yajekuba nasooka babi babi yajekuba mbiseera byambaga ate nze nenjekuba nga ndaba Bobi andi musaayi nga mwagala fire base abasinga nga tebamanyi mannya gange gakika ambasada fire base na tete Justin nadani kokola erinnya naawe kakalaamu natona kumanyika oba olikola ku maledio nadani kokola erinnya alina emyaka 12 nga bampita ambasada nga ndi yanga ng'okuba essimu naliwo ebiseera ebyo ate otandika okukuba essimu natandikira ku kivulu kya Simba Bobi we yanyanjula twali kyali kigunda kya Simba kaino gankusese najja ku kigunda nga netimbyatimbya bibendera ninga mulalu nenjija ali nga tufuwayo tukwata ebiriro netufuwa nokeramega wa Bobi agenda yimba nokera olumu yankubako naye nali mugwiridde eddalu owasekyulitekeitokero kalo Bobi we yakubira bebe kulu engumi katona amutte nakivubaawo nalikyamukubala refuti mukigunda bebe kulu yali azole ya Bobi Wine biki Bobi nga yatuuse eddaali wansi alumye embaati nga munyivu mwana kyesajja kizolya bebe kulu bannange bebe kulu akatengo kakuba bebe kulu nakkirira kati okere alinga ngaatereza security bwati ali yakubanze luyi nakuba okero nakumukuba fulonti wano wansi yateke ate bana okero naye ati alina kiredio kolo tekikola yali manya owa musajja akwata pisito kumbe okero naye ati kiyayegwe bebe kulu ati okuva kudda ku stage okuva ku stage weyetere eri mu maaso kyekiriyo ekiriyo mu maaso ate abantu balaba badijja nga bannange mutereze eri abantu tebanatebana bakula naye bebe kulu nga yakatengo kamukubye edda wavanga ku muntu okuba omuntu ebikonde Bobi Wine mbonja bakuba bebe kulu engumi katona alambale wansi ate badijja bedda byeyali azole yabanakuba ebyuma mukube bulungi ebyuma ate beyayagala nga bamutaase kati awo ebiseera ebyo Bobi Wine nga nze okola ku Bobi Wine katigambuza ambasada mwakuŋŋaaniranga wa era kalinga lino kankusese ojja kudda tugende wali mu maaso ojja kudda era ekuba bayita ambasada fire base road wali ewa ligenda wange ate kati nze mbasada ndi mbasada ate kati oŋŋamba otya bachairman baba basala butungulu wange ogenda kwambukira wano ku mukono gwo wambukeyo wali state house ewange lino ambasada fire base road gwe kati Bobi Wine yayanjula nga waliwo omusajja amuyita bachairman ye vice nga bachairman azoleya nga Bobi nga waliwo bafantomu bakabaya tebanaba kujja banubiani webali bamiki Wine webali naye nga nze omanye bakiri njagala Bobi ojja kudda ku mukono gwo guno gale guno omuwemba gwange era guno ndi mukulima muwemba ogulaba gulawe guno omuwemba obudde bwange kati obusinga mbumala eno
Mbumala ye no muganda wange Kampala. Kampala. Twajiduka mu. Anti bagamba. Mm. Tewali walanga wuo. Tubadde ku ka story kali. Kali buchamani. Nga Bobby Wine nanyadi wana Ambassador Firebase wangu enatene ngamba kali za atali muyimbi. Atali ki. Bobby Wine nino kan kusese chivulu we kyagwa. Nali nyamoro ka ye natula na maso. Ha. Nalu mebaga na ndunga kalunzi sekan nyuma ndio kalabanga kugundi abafaru no ademuna abafaru kwa manzi wachi yalabanda maulire ngamwe muja ne mutukwata abavuka ne bafuna mwe kyo kuyiga abazungira kubayimbi abakola kibanawe kankusese obwasere ngaka amani obwasere bubunyuma kaleo ninayo jimu musula ko byuma okibanye ogenda ku kifo cheno gwageno chikula kwa kati ne tuleka wano ne tuvamu kati wano laba wano wona wano lujja wangenda teka yolo ogenda kati maso. Kati banayiba kati nze ntandikira wano paka wano wano wona birime byange neri paka kukubo wali kali no kubo lyange nali gula buguze nga wala Bobby Wine we yagule magere nga bayita kyalo na gula Bobby Wine Road kali no Ambassador Firebase Road yero laba litukira dala kunju yange ye kubo ne ate abavuka banzo gaba ambassador kwera gaba nange tetwera ga just kwebelera mu kukola tugenda mugala nge bala ambuza wano wana wa kanyambale anti jemba nkugambe jemba aina nange lazo size ngendo kokolera mu nenda gena nchuse ku ngwe ngalo kwambale nga tumne bazi twambuza wali mubade wa walumbe tanda tanda linga lwachi siti lako dala wa msajja wange mwa newe bali muganda nge kunno nyako neka kalamu mainze chinsingo kunkwa sobusungu sina mikwano ejili rio so emikwano jenina sala kunzole anze kati mu Firebase abantu walinga mikwano jange nyola selector Devi Bobby Wine Nubian kwa Nubian akazuwe kamugwako kabanga akagudde kunze yanyinzo kugamba ekitya ekitali anze na singo okulambula omulambula anti wano kumpi kumpi wano era sebo so wano bero kumpi era ade bameka baba selector Devi nze tali muntu wa Firebase gwemba dena inga muganda wange nafule kali selekita Devi era baso ko musibiruzira nagena ne mulambula ne edi ze just omuntu obera mukwano gwange obera kyali wane atende we nkubu kangonzolea suko atagana nzo chobola basuko ane ye nyumba ye okimaye nti banda ya batula ba ambassador yanyingize wa Bobby Wine munanga we bale kusima nali yali jiwunye ngabazolea natuka wawo nagamba basebu omusajja bamuleka ayingire muganda nga ade munabe just yabagaya abasinga amanyo okubera ne serebu naye serebu toja sigwe Bobby Wine sigwani nawe nakukuuma mikwano kasana kulaga enzikisa tosola kujena okuvuga mafuta go kunonya era wakwata bulungi no zawe nali nno bera just kankugambe abantu abasinga mikwano jange bategege bamanyi ze wobera kyali wango bera kyali wanga nate wondaga ngonzoleya sikwalagana banzoleya asa tusoka tuzikire muko tugende tulabi babe kulu sagala njumugenda nyo eh banayi tutuse tuli wanene wa ambassador Paya base na tete ne ka taarifa ya base zigoti watu kalichuka ndi kati eno ekichane mesezo okubera yo nyo kwange kati olaba njija nenima bino byokulima byango biraba waluwa mapapa ali waluwe ndagu waluwa matoke ekyamesezza masanyalaze nenga wona wa ngalaba wagawa yalingana agawa yalingana ye sente zichambula munange zigaletera okwaka okwaka naye nga ambassador Firebase na tete ku TV ku radio mugalanga kino kyendi sinze manyiga Bobby Wine nange kubanga senga si Bobby Wine just senga siringa wonda nera wa mulemerako na mulemerako manyiro wachi omuntu akujja wansi ero ina mwaga naze Bobby tiyanzo yabanje abanzo lyaze kankusese momole kadi yange yiwa wonzoleya sitisola kutereka mutwe naye mbanku agalanga mutu kati eno wange olaba ninaye ebyuma byange bya jimu ninayo ne ku miguwa wenjagala sola nokubuka mbuka na mu ali ndi mulujja lunene nenga online nino mwana omulenzi bamuita Dr. King official umusajja ono muyimbi bambi tuli naye ku Uganda byogero so kwa tengo gya no mono nyako ku Spotify Facebook Twitter YouTube Dr. King official lumeba lita service ayagala lumuise muguno omwaka agendo yingira omwaka ogujjanga bina bwerutuuseeko so nole ensonga yomunoonyeeko ekintu kyongera okwate nga kitambula mpulampula walo club bagiyita club na 791 erisaidi zebusiika club ya ddala era mubali kugenda negukoonakoona muko tujja mu holiday nga weetaaga okufunako wewummulira
usuro kwa tengo gina mugenzo wale limo club 791 ibusika nusu kwa tengo enjoyinga omubali oguta oguta sirika ebyo mbyo mulembe security guluguru mulimu ne SC mu club musoro kugena nusu kwa tate bakutuyanirako kwegamba mu busika mafu tuse mu club yo mulembe abasajja nga no ambassador bajino mu kyalo obajoinze kwa tengo eta mu kyalo ne bateka nyumba ngazino Kana ogenda kuwa manti kangene ngule wali eringa ekiseza wali eno era we kibera kwanze na jene myaka 10 emabega nagule eno sende Bobby Wine ekivuli kya soko okumpa ne ngule eno nayira emyaka 10 ngeno yona nsiko ngati wali oba neyiba bamu ne bangamba kati gwe oli munsiko ne just wanuna singa okona onubia nina ngamba va malala dagumse yageno mu obusente bwale metwalawo Wasingawo. Na singawo kwechivulu kyali mitiana kati nzira njalanye byo vimbe byo zungira kuba serembe. Na yeo tu kata imunola banga ne wozunga to chaina brand nga wachuwa chikuba watuka wakola. Watuka kwali oyagala. Watuka kwali oyagala ense kumanyi osolo kuita mu bantu agambo yombasa kwanunenji jeno myaka 10 nengula. Chobola abayimbi bamwe abayimbi banji ba serembe. Abera ne sente nga yingiza za yingiza sola ziyingiza ne sente kwemalira mu bulingi kweraga kwera ngula anti echa lokati uno life uliya nakawo kabakanja akasozi kakali eliyo akasozi nakakali wali akasozi life nene teliyo kelele nayo muntu wolabira nga ngolumbe lukubide mu kazigo nga bagambe wamwe yewa toina wamwe toina kayumba nenga bujjo bakulira ku radio bakulira oli serebu bakusula wamwe mudiro batandika kubuka kusondera banange gundi tumusondere bamugoba munju just yo muntu eno okwetegekera obuvuka we bukolerere envizo kalife nze mu Uganda wano ba walone kyale yalinga kamino bamita jebi fetu wali singo kwa okuzungira kubayimbi nga jebi wo muuli ya kamiro jebi onafana nga kamiri babo bona bali bakau jabo nya jebi nakati achali ati bebo nkugambye omuntu obera no omuntu ngo badde omwagala oyina kumwagalenze mbasada olaba Yino tatu, firebase yino ndi musayi. Bobby mwagala nnyo ng'omuntu. Era na yakimanyi wano mu Uganda teri ya mwagadde nga nze ate ebedda. Kali kasole kwe tunyumiza wagenda ngangu muguliranga amazzi. Amazzi. Ng'oga sento zijjewo. Nga mbeera mu nze kwani na botiki ya nate ngera n'entunda obugoye bwange nenga n'efiriza ng'amba musajja mwagala. Amaze okuyimba kiweje weje kiwa. Abakyanoonya wadde. Nga muzeyi bakuwerizi. Nze mukazi wa Bobby anjagala nnyo nankwasaako wano Love Beach ebusaabala. Aishua. Just buntu bulamu kwabo time wena abali kunzai na kadi ya Bobby Yembaga zego ya wa kadi Yembaga na ngamba ambassador jango vimbe kuselena ne ngamba azendi wa fire base njagena vima ngendo tuka kuselena ngabago baba sajja bapade bitama baba twalaganya bana abage mvantu mina kadi mina kadi naze naita obuyisi ngojirira nena tula kumeze mune nubiani nenga nubiani ya fence ko ngalabira dala kadi skola yi ngalaba ndikatala ndaba chitegera ka just nubiani muntu walwali ngalaya dala kadala tude muselena ali mvimba mvimba ne Bobby nenge chintu echo itasola kuva eri na kuagala kuteka muti kiva mu buntu bulamu ze Bobby yankwasaako beach mukazi we nga ne mugamba abantu baadi baagala kuingana ngamba mbasada nkugambye eki nakuwa obukulu tobeerako kyongamba we mukazi wa Bobby kyosalabo kye tukola ki nze muganda wange ne mwagala ne baagala ne nga buntu bulamu nga wobba Bobby Wine obanga byenze mikwano sebo ina ne kyuma kino ekyuma okiraba kusitula mu byuma ni muganda wa Kayima ne okole mu emikono ole mikube akakalamu ne banakyengamba abantu bange kati abali eyo akakube mu emirundi asatu obwenga wakola omukono okola ko omukono kati kakalamu kana okalaba baba nyamu just osolo kakola no omukono bawo nawe tonjoga jogaleka nawe ngasala okakwasa omukono gumuganda ebiri jineyo situla omukono gumu be madem gwa kakalamu ka Justin ze Bobby na mukopa ko yagule magere nga bagamba kyalo bebe ko bagamba oh yeah guze mu kyalo petuli mu kibuga Bobby na agamba nange myaka 10 kali myaka 15 eyo magere time eno buli munene agenda magere Bwe kibuga kali nange eno kirembadde byokuyoga bana abavuuka oli omuvuuka nzo gamba naye embasada yeeraga banange just seeraga kwagala bwagazi bantu kwagala na kwebereramu nga naye ogenda ku Facebook n'oteekayo ng'oli mukulya n'oteekayo akafaananyi n'oteekayo nga weemyudde nange just gano bwe bukadde bwange nomba nagira abaddeero nagira abafaluku yagiteekayo nengamba bangi abaddeero ekisooka omuntu okujja okukwata endabaneza neero dafayino kyano bonna bakyali bange nze sikyaga nze siwa muntu
gundi interview nga toli kyali wange olaja na kuzoleya ate akwa ate nawe interview mulimu ebyo kwiga katalamuzo mayi lwaki na kwesibako nawo mbende basiberanga ku mkuduko mulimu ebyo kuyiga ku mikutu jo sikugoberera bugoberezi mikutu jabantu kulaba just kuberamu nze kuberamu ku kwezi bangenda kulambuza nkulage byonna just kati olaba wano eno garden yange kano genda teka o garden eh kati wano ka garden na tu ensolo kujjako ne baboyi bange ne ntula ko wano ngakakalamu ne tuzimba kati kakalamu kati olaba luno oluji sinze bino tosola bikolanga toli muntu mulamu nabantu just kati walo ne toyi ba walwe yajja wano ngamba toyi linga nyumba ya Khalifa nazimba toyo nzo gawe nyumba ya Khalifa Khalifa nawe yajiraga nienda kulaga toyi yenkane nyumba ya Khalifa kati wano ona ka garden kati zilinda zilienda gozira bayo bya bulimi kati just kati ekoma wano obiche yongere ngende la dela pake eri wamanga nawe kati olaba toyi eringa nyumba ya Khalifa yona toyo kitegedde ze obaserebo just bantu kweberera mukwagala kali nze nyinzo okubera no kakalama eki kyansibye no butabera mulinjo olaba muti gwa masanyanze we guli wali ena nange kakalamu nyinzo wetaga yo just wayandoza a netaga yo muti gumu gumuboka okubali naye yalaze kyankuba kakalamu ogulaba guguli wali bujja wano chokaye kyansibye no kati olaba ya masanyalaze kakalamu olaba ibintu bino banange ngamba sada nange mbani na abagoberezi sikubera bubeze yo nga mfudde naga nange abana abantu baagala omuntu nga ofudde just abantu bakutigisa neba nange yagala omuntu mwagale ze Bobi Wine ngo omuntu bino byonna byennina mama wange wali Bobi si mwana wa jjajjange si mwana wa kitange ne mwagala nga muntu aine mufunamu ekyo okuyiga ze Bobi yanjagala nga si mpunya bubi nenga tanyinyala ne ntula mu modoka nandaga abantu nasembeza ne mukyala we nanjagala ne tubeera ba mukwanu nanjagala kibola bakati nze aina omuntu omulala atazole wa mutaselikita Devi naye mwagala nga olaba wenjala Nubiani nga wenjagala Edimu nga wenjagala Bobi Wine mbagala nga mikwano janzo omuntu oba tonzole yeza mba nkwaga naye ate we mmanya nga oli mwezzoleyo kwanze n'obeera nga oli Eve nsobola okwebasa nga wondaba wano ne mbasagala kulabisa ekitundu kino kyewakulira ate nakulira eri maaso eri wali ate eri gye banzaala eri ewaffe eri maaso naye kati eno ggulayo waliwo kyali wange yagula wali wammanga yangamba eri wali yettaka ne ngamba kanjenguleyo naye nga kangula emyaka kkumi n'enzimba nenkola kati kyolaba sengendako munda omwo muliwo ebisenge mulimu ebisenge ebina n'amadiira abiri byebisenge mukaaga kuliko ekyengatto kuliko sitoowa kuliko ekyange kuliko ekyabagenyi kuliko eddiiro kuliko dining mulimu ebiyigo byonna munda kituufu nyingidde just nene bulungi kati ne ngamba wembeera eyo abawala bangi abavubuka bane kati ayimu eno oli n'ogabana navuba kati bakato babiina fulufiga babiina ashibaga gogamba kali isima babiina tebabiina just bantu kubeera mu mikwano kubeera na buntu bulamu yeze kye nalaba n'ekirala kiri kimu munsi muno obeera mu life nga obadde mu life ya stardom oba ya celeb wotagazi yakubongo na sharingako n'abantu baguzeguzeeko balibali ati babo basobola okubayaga nti wali ka politika milioni wezi ki ati kankusese ekisinga muntu wabeera ne celeb abamanyina ye celeb natandika ovimbira ku bantu jase si kirungi kuvimbira ku bantu story Bobi Wine zo sirimba ndinga wonda abenkya Bobi Wine ulewa wamusisinka ni banga lati yategera ko kigenera ati ntubali yagala muyitira ko yimbe twayimba ko yadde yadoganda wange sobola kuzanyira ku bayinza no kunku ekibogo sizanyira business ya bandi twagegenya ko yadde ku yimbe siyimba nga ko ekyo mutima gwafu nenga njagala bwagazi Bobi nze gwami Bobi Wine zozo nata tumwagala nga muntu za Bobi ne wakolera bukolozi ne wagena mu byabulimi ngoberera kyoga wanoteri yo mu Uganda gwe bali bakoze transfer nga nze gwe basoko kubandi brand sipapa yampako obukadde 15 ntandika okweyita ambasada wa sipapa amawulire gwona ne gakwa ne mubuuza gwe sebo solo okulya mutata w'olukwe wazikwata alenga nali yala nga si n'akakade sikakwatangako just kwagala bwagazi muntu ne sipa era mawulire ne gakuba kubukedde basegwe ne babitambuza ne ngane Bobi Wine nze janji je wala ne tayi mweno niwe mba sinamu wadde 10 mu nsawo Bobi Wine kiyampa namala just ndine omutima omugumu ale ndi mutima omugaga tayi mweno erinnya ze sente teri kisinga bukulu nga sente ambassador okitegedde kati nyingideko mundu
I think no was pandi wadde otugamba kimu nti ennyumba ewedde nooya mukyala ne tukimanya. Aha, kati n'ekirala. Waliwo kali akayimba tugende wali kalendairwamu ogiraba olw'oluggi. Waliwo omukyala eyalumpa weeyo bweru bana naye simanyi gye oba yadda waluula oluggi. Nange nyinza okugamba teruyitamu masasi olw'oluggi. Naye kubanga oba weeraba wonna okitegedde. Omukyala naye bambi nkwebaze yampa oluggi luno. Waliwo kano akayimba kanyumira nakuzo kanyumira. Ennyumba nina noonya mukyala gwe nzina naye mu okitegedde akayimba akakoyo kyali kati buli kimu kiwedde kati buli kimu buli tekinnaba kugwa era wabeerawo kyali waliwo ne yakutwala ku Serena bamuyitaani yali akuwadde tikiti ogende ku Serena yagamba genda okyakale bamuyita Martini Martini nange wobeere ali California nange Martini wobeereyo nondaba nange osobola okukwata kakalaamu nogamba sala genda asobola okulaba munyina Martini enamba yange eri 07 53 9 67 Basade wa Fabesi na tete osobola okugamba nange nkutadde mu kisola muganda wange nze takyayagala yadde okunteekako ku Serena Yadi abanagano gena kuselena. Muna olaba abasinga bazole ya abantu nze baneka nkugambe. Bino sinza bikoze ngo omuntu sina business eliyo. Nesukwalanga kona kuvukadde 10. Nyo nyumba nyumba elimbukadde nga 5. Nesukwalanga ko uvukadde 5. Obwawa mukwate mitwala 5, mitwala 2 kakadde nemfu na kyokola. Bobby Wine simulabisiza ngo omuntu mwagalanga wenne yagala simanyi. Oba manyi oba mwagala oba takimanyi naye nga nze mwagalanga we neyagala obulamu bwange interviews koze ebyobufuzi byonna wagiyita mutya kalino kankusese ebyobufuzi lale nazirimu naye kalanga lasali kadinga woolaba eno nze maama nze taata just we wabeeranga siriibo tewabeerawo kitambula era kalanga nali ngenda genda era nagamba Devi Selekita Devi ayinanga emmotoka nga ngamba ambasada tutambule. Kyola omusajja oyo mwagala nnyo nga nsasulira looji, ansasulira kuba nange ndi bulandi nga njaga naye nga mulimu bano otuuka wali n'alabanga agenda omuli akaakavimbo n'okakalira baye n'embaata. Just kwebeereramu naye nakola osaagera naye nagenda okulaba nga babayodde bakyali ba naye ate nkusesa teri yasinga balambulanga nze. Nze kisooka nkugambye n'oba tonjagala naye ng'obadde kyali wa Bobby wakundaga mba nkwagala. Bobby amala kungamba oyo mufeeko wotandika omuzoya nange ntandika okukuzolya bagamba nti oyo mute just woba otandisa okwogera okuva mu byabantu abantu bakwagala abantu gamanyi g'abantu geemaanyi Bobby Wine waba akusembeza kya bugagga Bobby Brand bangi Bobby asobola okufuula ng'obadde kinyozi n'ofuuka serebu Bobby asobola okufuula ng'obadde wa boda n'ofuuka mubaka wa paalamenti ge bayita amaanyi ekisooka era nze nina olumu we nabuuza gundi Lukwago yali ku CBS nemubuuza nemmwe Lukwago ku CBS nga mwali musulu emubuuza mugamba muleeserwa edi kaadi kiki Bobby Wine kyatakoze mwe kyemugenda okukola twabuwa emyaka 4 byebisanja bimeka 4 ne mutukalakata tayi muno Bobby Wine yatwakamuwa ekisanja eki kimu netumuwa ebisanja 5 naye walemererwa ate ng'omulala akola ki ajja kama tochiraba kwa Bobby Wine ze president wange mu Uganda oba ye president omulonde w'abantu ne bagamba kiki era besige na gundi olukwago ne kyebula oba yakulira wajajjawe nolanga nali ati nga avimbe ne nga olaba nze pana nina party jenzanya nange nina party siri wa Facebook ne ku radio ga Uganda kakalamu wobuuza ambassador wa Firebase na tete erinya atali manyi pozi nga tolina leedio kati wano wagenda okusikana Bobby yunayo wamuguliranga amazi waito nawe kutandika kuba masimu ng'ogendayo bugenzi tuzunga vakali ebyennaku zino baserebu b'ennaku ze tebakyali baserebu edda okubeeranga ne kamiliyoni okwera ne Bobby Wine kwera nawo babebe bebekulu bagato na mugulu ng'oli wakabi ennaku zino nawe tewe obwaserebu olaba serebu bamugoba mu nju bamukasukidwa obukunta n'olaba serebu ng'ali mu bibanda by'amanda ate namwe aba YouTube muyina ebisale bemutusibako nga bino bi Oscar byani ne mulanga beri manda okitegedde Oscar toyagalira ddala kumanya oba oli serebu nze mbasado ndaba sina nnyo kyendi naye Bobby Wine simulabisiza mukama wange ne mba nfiiridde wano Bobby mutima gwange gugenda guli bulungi just nze kyengamba abavuuka be bavuuka boolaba serebu wadda naye wadda myaka ng'etaano ojja kuba tokyaliko genda okole tayimu ebyofuzi we bijja obibeeremu tayimu eyo gwofunye akadde ogenda onoonya 10 obeeremu weebeereremu naye ojja tayimu eyo ensi ekukwateko ogenda ogamba nange nabeera ng'omusajja tampa
Bobi wani simu wana wajajiao, simu wana wanyoko. Kwa gana wena muko pako, manze Bobi yampe dobo. Yampe chenyeje na mpani dobo. Yakuwe chivulu. Yampe dobo. Omanyo muto kuwe chenyeje na hata kuwa dobo. Yampe dobo manyo kwero bera. Bobi wani nchuovera na imufune kei mikuwano. Just mikuwano. Mikuwano jisingo. Kali gwesenga ha? Gwesenga waji wa Bobi na kula genzi kiza ne kufimbi lako. Obado solo kufuge mafuta gono jeno. Yes, hey, wanga bayingi ya wanitula wali. Kwa mkwano, zebanji kati Bobi wa yampele ya Busabala. Nga, teyango bako, kugamba bako. Chivulu government ya mara biri nyamu, nange nekolachi. Nenga, omayo mtu kufuwe bajigula paka, ogovera mtu mulamu watama nji osula. Toli mwana wajajawe, toli ne mkwano. Okera ukezi kumachana wakulaba waka. Na wakulaba kugeti, Babi na gamba vera, aliba na mkazi wa Babi. Ze Bobi mkama wangi. Sina chenko aga mukama wange webale kunjagala mfukamide abantu tusima omuntu amaze kufa binabyo nabye nina muganda wange Bobi Wine ka justi muganda wange kakalamu bino justi bino kakalamu teri kitasoboka kakalamu nina storage nalaba nifunamu ekyo okuyiga je wavana okutoba tusola kuva buvyeri nongamba blood storage ngate nkutte yankwata ko nnyo kwa sibi yangu wafungana okutuuka ne kati okumanya kakalamu okulaba muvaliyo ne obuuza abaselebu be wali buweye gomba basola kukubira simu kakalamu jangu nina storage nga wali obeye gomba guchi kyali kyenyi tuchango itasola kati febino bya tukolanza ko msajja abayeraga bagana ngeze mbaseraga Ngana wabeteka ku Facebook, kuchola abantu abamu bakola bu live. Asolo kola live. Na agaba nange kongezeyo, katuja nile, tuyana, kongezeyo na tuyana, na asale bichi. Nenga temuli mucha kuyiga. Ka video. Ka video. Kongezeyo. Tamu za video. Nenga temuli cha kuyiga. Nenga temuli nganzo mvubuka, siri musajja mkulu. Ni mvubuka muto, sija kweita siri mpampa, ni mtu mkulu ntegera. Na ye kati, wanokubanga wana wange. Kwata ibirimi birika sori. Walo muyimbi ya gamba kwata obato nakweza myaka ana kiri ngato ina bino biraba tugenda atotia nena nga obato nakweza myaka 25 ngato ina bino ambassador obato tuingize tudeyo tugende nga tunyimyanya miyamu tugende munju nedda tuingize no tugende nga tunyimyanya miyamu kuba kasa nze made olukunonyeza kutiko neka kalama kandi ngaka kugira nyo ngaka nsebo ngakutti mukono go kwate no mukono go kaputu kalama wala humanyira ade ngoyongera ko mulala kalama kalama bino biraba bino just Ngasiba na wachala kulia chipu singo otobi enensi olabye siku nta wanya nino bwana 10 ino omukazi nga ino bwana 10 nyumba yino we just kweberelamu nsoyo obo waguma ne nyumba otobeza kononja ku bachala ne bavula abatuufu awo yogero siri yingira okebeza nokuwa abachala just tosola kubera kweberelamu nga togize nyumba ya amanyi Ndiruye ya. Bacho ganye okulambula bale kale tule. Jalu gene nkulambula. Tenda bakugira. Iwa no diru. Ligano madira abiri. Kubanga sole ne wogirage mundi ebile limwe cho kuyiga sibino okugira. No tagala, tagala. Kati ogiraba wano. Kati nyala tubale ebisenge. Wano no madira abiri. Balange enyumba nina no nya mukyala gwenzina. Naye. Gwenzina naye ate olumbo luganda. Kajara nkula geko katini kasalamu. Sala watu waga meti. Msaji abade mweru kwe subi ya. Chinochi abageji. Ngaba kakalamu ngabaze. Chirabi. Chinochi angato zange. Yola ade china waku bulungi. Bula sitachi angato zange. Chino cha stowa. Ngoye bichibichi katikano. Chigo cha abageji. Tebajia mchangi. Obala kati chino chiangi. Chicho. Kano. Demokazi wogo wanafuna. Kali chino chiyigo just obirabye just kati wali baneyiba wali baneyiba balaba baba ali abandi okumpi
Okirabye bagenda wakula wakula ennyumba yiri kalinanga abo ate okujja okugula baasa okubeegomba nze okay kati yeye embeera gye tulimu wano naye ng'ekikulu mu byonna bwe balikola n'ekirala neebaza omusajja Bobi Wine n'ekirala neebaza abavubuka abavubuka banange twegombe tukole kale nze embasada oyinza okunjerega naye ng'ate obwongo bwennina bade nyalanzigalirewaawo like obugaddewo ng'obwongo bwennina agaddewo ng'obwongo bwennina tobukola ki kanzigalewa ntugende tugende mpolampa ng'obwongo bwennina tobuyina okitegedde n'amasanyalaze wamala ddowa yalinja sebino bibino nawayalinga naye ssente muganda wange ndiyala naye ng'abantu ijja kuggwa kale tolaba obiraba byona nawayalinga olaba ekimu kyamu wewaggo nawayalinga kijja kuggwa tofaayo kati tugende mpola mpola gulunize kalobini tozireka